Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Endabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo, nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange, olunaku olwaleero nga nkutuusaako amannya n'ebyegategeeza oba n'ensibuko yaago. Omanye erinnya lyo kye litegeeza? Erinnya Kiyemba, ensibuko y'erinnya lino eri ku nkejje. Enkejje munnange zirimu ebika, era ng'enkejje eno ennene okusinga tutera kuzaaluza baana. Ee, enkejje eno ennene eyitibwa Kiyemba eyalula abaana, era enkejje eyo ye yavaako erinnya eriyitibwa Kiyemba. Enkejje enno ennene eyalula abaana, ate nno abawala ne batuumibwa Nakiyemba. Ebyo nno siibisuseeko awo, wabula munzikirize nzire Ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.